nze Mordecai Mulisa. Tugenda kwogera kwene ensonga sokola bi. More, as Sharon said, that we ever thought was possible. Thank you both so much, y'all. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, amaanyi gaayina toyinza gateebereza. Ono yawangudde award ya BAFTA Movie Award mu firimu ez'ebyobufuzi ezisinga kategole mwe yabadde. Eno kategole yabaddemu abantu abaamaanya, abantu abaamaanyi mu nsi yonna. Naye His Excellency yasobodde wangula award eno. Naye okuwangula award si y'ensonga. Award eno yagidedicatinze. Eri abaana ababuzibwawo, eri abaana abali mu makomera n'abattibwa famire zaabwe. Naye okuwangula awaadi eno si ensonga enkulu. Ensonga enkulu eri nti omulamwa n'ekigendererwa. Kino kikulu nnyo eri abalwanira nakyemalira okusobola okufuna enkyukakyuka gye tulwanirira wano. Okusobola okufuna enkyukakyuka gye tulwanirira wano mu Uganda. Okusobola okumulabisa eri ensi yonna. Bannayuganda bangi nga bavuddeyo bagamba Bobi Wine akolera bazungu, ayagala abazungu bamuyambeko okuggyako nakyemalira. Naye abazungu abo bwe banaamala okuggyako nakyemalira, ensi yaffe bagenda kujeddiza. Naye ate tukimanyi nti abazungu baamaanyi okusinga ffe abaddugavu. Buli kintu ky'olina okukola olina okubeebuuzaako oba okuwabula. Buli muntu yeetaaga obuwabuzi. Bano balina ku bwongo obusobola okumanya kuba baludde mu buyinza, baludde mu kuwabula amawanga mangi. Nga ne Mwami Museveni yennyini okusobola okuyingira ku bukulembeze ensiko teyagiyingirira ku magezi ge na Bannayuganda. Yeeyambisaako abazungu. Ate ekigendererwa kya His Excellency sikozesa abazungu kutwala buyinza. Wabula kumulabisa kubanga bano bwe bakuumidde nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni mu buyinza. Balina okulaba omuntu gwe bateekamu ssente nga bagamba nti alwanirira mirembe. Embeera gy'ayisaamu Bannayuganda, ebintu byakoze Bannayuganda bye yeetaaga okubalaga. Ky'ova olaba firimu eno bwe bagirabye yabakutteko nnyo. Ky'ova olaba firimu eno yasobodde n'okuwangula awaadi kubanga eraga bulungi ebikolwa bya nakyema Yoweri Kaguta Museveni. Era omuzungu bw'atuula n'alaba firimu eno bw'aba n'omutima tasobola kuddamu kuwa Mwami Museveni kikumi kye. Gavumenti ya Mwami Museveni bwe tunaagyavuwaza n'ebeera nga talina ssente tujja sobola okumugaza kubanga ono abadde ayambibwako abazungu mawanga ag'enjawulo okusobola okutulugunya, okubonyaabonya, okutta n'okutugumbula Bannayuganda. Naye bino byonna tusaba bikola nga talina ssente. Nabo bawa ssente okuvvoola n'okuvuma His Excellency. Ajja kuba takyazibawa kubanga z'abalina ziyina kubanga ziyamba gavumenti ye okugikumira mu buyinza. Gavumenti etalina ssente tesobola kuwangaala. Ky'ova olaba agenda e Congo, agenda mawanga mangi ag'enjawulo abbeeyo ebyobugagga byabwe. Naye bano bonna bamuguddemu tebakyasobola mmuwa wadde okumwesiga. Yawangudde Engule Award eya Dove for Political Film of the Year. Omukolo guno oba empaka z'Engule zitekebwa ekitongole ekimanyiddwa nga Cinema for Peace Foundation nga giwangudde Berlin, Germany. Naye bino si byakubuusa maaso. Bw'otunya category Bobi Wine gy'abaddemu, bani be yabadde nabo, wali eyo nga weenyooma ofunirawo amaanyi, nawe wali eyo ng'olowooza nti bino eby'okukyusa obuyinza mu Uganda ne struggle Bannayuganda gye bali mu kuyitamu yakusaagirira, ozuukuka. Bobi Wine yabadde mu category ng'erimu abantu basatu. Abantu abo basatu bengenda okubuulira. Omu ku bo Ban Ki-moon. Ban Ki-moon yaliko United Nations Secretary ng'akulembera ekibiina ekitaba mawanga mu nsi yonna ekyamawanga magatte, United Nations. Ban Ki-moon yabadde mu category yemu. Mu category yemu mwabaddemu His Holiness Pope Francis, Vicar of Jesus Christ, mu category yemu. Kyokka mu category yemu ng'erimu Hillary Rodham Clinton.
yali mchala we yali president wa America Bill Clinton yaweleza ku government ya Obama nga secretary of state minister vunanzibwa ku America ku ngeri America je kolagana mna mwanga amalala esawo zinonduza Tony Blinken yali mwechechu na ye Hillary Clinton musimbi yake silabachi kwa mwizo kuba ngabe government hizo kuba onyoma mwizo kuba chotegera chonche tuli mukuogera ku Hillary Clinton yavuganya ku mutebe y'obukulembeze bw'eggwanga mu America wa mwensinzi na wangu ngabayita mu nkola gye bamanyi yobaje tumanyi nyonga electoral college ilikaba lunza batasukka mu lukaga mu kaulu kaba nansi bonna mu America ya wangu la mukibayita popular vote Hillary Clinton yafuna obululu ebitwalo obululu obukadde nkaga mu butano mu emitwalo chinana mwena mu enkumi nja mu lukaga mu kumi wabula na wangu wa Trump yafuna obululu obutono kuba yafuna obululu nkaga mu bubiri mu emitwalo chinana mu musanvu mu kenda mu lukaga mu asatu mu kaga naye mu nkola eya electoral college banji nyonyoli mu nkola ya electoral college Trump nafuka president nabagamba abagobera ebyofuzi bya America bagamba nti mwalimu omukono ogwebwenu ngaba kwisaba basho oyo yali mu category yemne Bobby Wine omukolo kugenda okugwa Bobby Wine nga yawangudde award yem simanyi obochitegeye naye ekisimu kubisizo okunyumira nti award yem yanji dedicated eri Olivia Rutaya n'abalala abasibibwa obwemage nga babalanga ensonga z'ebyobufuzi njagala mukuwe omwewulireko Bobby Wine nga wa speech honestly I was not ready for this I'm so humbled Christine mentioned that we did not set out to make an award-winning film. For us, we were just telling a story of our nation, Uganda, fighting for freedom and democracy. We are so humbled because this film reaching this level of international attention is a lifeline for us. Me, my wife, Gabby right there, our comrades, and all the political prisoners. We are very glad that now we've been able to smuggle the truth out of Uganda. And we hope that the more the nation sees the Ugandan story, is the more the nation will change policies in Uganda, will change the way they relate to General Museveni, who has been in power for almost 40 years today. And I want to dedicate this film to all my friends, those that are missing, those that are in prison, and all those that are struggling for freedom in all the oppressed places all over the world. Thank you very much. Thank you very much. Atengo muyimbi, doza, ubyayogedde agambye nti, na awade egenda kuyamba, okola filimu eno bagiraga n'okutuuka okuwangula, bayamba okulaba nga creating awareness, okumanyisa abantu. Naddala abavujjirira Uganda nti bannange ono gwe muvujjirira bino byakozesa ssente ze mumuwa era n'agamba nti the more the nation see the Ugandan story the more they will change policies and how they relate with the government of Mr. Museveni nti engeri amawanga gye gakoma okulaba eno sinema gye gakoma okulaba Museveni byakola gye gagenda okukoma okulaba nga gakyusamu enkola y'ebintu mu Uganda n'enkolagana yaago ne mwami Museveni abadde batamanyi ensonga lwaki yakikoze Bobby Wine avawe n'akinyonyola takomo manye bagamanga batamanyi eraba bagamba aboogezi akolera Museveni akolera Museveni ate benyinyi ne manami bagamba lwaki aleeta abazungu abazungu ayagala bajjeko Museveni lwaki takyekolera akolera Museveni oba akolera bazungu Sarawo be yayimbye muluno mu bino byonna byonna yamalizanga ayimbye era nayogera ku bicyamu labayo Why do you hold the people of Uganda? Why do you never stop this propaganda? Why don't you free your idiot liar?
webyebimu ku bigambo byayogedde ndoozo mulidde nti wagamba nti African problems are leaders who overstay in power. Agamba, you change the constitution, you use corruption just to stay in power. You rig election just to stay in power. You torture your opponents, kill your opponents just to stay in power. Nanyonyola n'ensonga lwaki ayambala esaati eriko ekifaananyi ky'Olivia Mutahi. Agamba nti bangi abaasibanga bambadde obukoofiira nga bambadde n'essaati eziriko ekifaananyi kyange nange nyambale n'essaati okuli ebifaananyi byabwe okubakiikirira. What an amazing man. Bino gw'obanga ate abamu basalawo okwesuulayo gwa ndaggamba bw'oba tomanyi kimagining bakuwambyeko omuntu yenna gw'osinga okwagala then weteeka ebigere by'abantu abo abawambibwako abantu abo abamu battibwa batugunyiziddwa titumanyi gye bali temusanga nnyo bannange bubi oyina ayongera natugamba nti he is the modern day Idi Amin. Nti Amin ow'omulembe guno naayima n'agamba I was 4 years when he came in power. Naina emyaka ena bwe yajjira mu buyinza olwaleero nyina emyaka 42. Bubi oyina ayima. Kino kitegeeza ki? Okubeera mu category eyimu n'abasajja abo n'owangula n'awaali. Marcus Garvey yagamba nti and we are still going strong. Nanyumya ko ne Bobi Wine nali kama ochamu ngani mu office nga ine chifana cha Marcus Garvey. Natunyumya ku Marcus Garvey ntwe yagala twa twegwa ko nga fena fena twa somo musajja oli. It is very very amazing. So, banja galo kumenya menyo kubabulira otegere. Bino ebintu byali mu college German byakoze binene. Twabe muntu wakuzanira ku mutwe ate mwale kya amanyi. Bano bavujirira Museveni. Ate ejogenda okuyitira ojja kugwa kuba nagamba lwaki akozesa abazungu ayagala abazungu bamugireko Museveni nze Bobi Wine nandibadde muwagira naye okuva yatandika okubireetamu abazungu abantu abo boogera bwe batyo oba olowooza oba boogera n'obugumu obw'amaanyi n'obuvumu ng'olowooza byeboogera baba olowooza byeboogera bya magezi tobagamba nti atuwamwe musoma ebyafaayo oba ebitabo Museveni bwe yali ng'alwana mu lutalo obutendesi yabujjawo baani abaatendeka abalwanyi byalwanyisanga nabo naye yennyini nnyini bali bannayuganda ote olwafiiramu kyenkana bagamba ekitundutundu kyakakadde 250 egy'abantu Museveni ayagala tugambe abo bonna bonna battibwa obote naye Libya yavujiranga Museveni Museveni tugende e Mozambique amawanga magwira gamuvujiriranga ekyo kituufu ekyo tekirina buzibu Bobi Wine ate kati tewamuvujirira nno ali mu kubalaga ebikyamu ebikolebwa oyo mubi nnyo ejentu w'abakyamu Museveni yali akolagana ne Gaddafi yalowooza Gaddafi amwagala nnyo era beri mumanyi abantu wano Gaddafi yayagala nnyo Afrika Afrika fe bannange omugaba Afrika gye yakulembera emyaka 42 yalina visioni yekayeka okulembera Libya tewaali mulala yenna yenna asobola okulembera